gange kale dobozi tono eh amanya gange nsa chiro helen ganange ndi kumuku basubuzi ba Southern Sudan nze akulira akakiiko k'abakyala mu group eyo banange kyennyamiza nnyo kuba mbadde ku mawulire bampitako ku NBS mbadde ku mawulire ag'enjawulo nze akiro Helen omukazi eyakwatibwa n'arepingibwa abasajja basukka ne mu kkumi kuba bagenda okunzija ugaze sitegera ne mbonaabona ne mbonaabona ne banjuzayuza nzenna paka ne nabaana yange teriimu ne bagijjamu ndi mu byuma ndi kubonaabona naye nkubira omulanga gavumenti yaffe n'abakazi bali eyo mu palamenti gye bali bakazi bannange nze bwe mba mpita mu mbeera eno eyennyamiza tuyita mu mbeera eno lwaki tebakola bwenkanya kuba bampita neŋŋenda ku WBS nti ntwaleyo ku gundi ku NBS ne bampita ntwaleyo empapula ne bampa interview nali mmanyi nti waliwo kye bazzaako tewali kye bazzaako ndi mu bulumi bw'amaanyi nnyo kuba ndi mulwadde sikyesobola n'abaana yange bagijjamu nyina ebyuma abasajja bankwata ne banjuzayuza zonna n'ensigala bandeeta nga siina kyennyina nga bwendi bwendi ne nvaawaawo nsiiba mu ddwaliro ne ŋŋenda mu kyaki nga tukozesaako yaffe nga ssente zeetaagibwa kuba ne bampa kyaki neetandika okunnyamba neegamba mukyala kiro kati ogenda kubeera treasurer mu NRC nembeera treasurer kati ebizibu bye twayitamu ne tujjayo ssente ng'aruna kasolo atusuubizza nti agenda tuwa miliyoni ataano nenzijjayo ssente mu kyaki nenzireeta nga mmanyi nti bano bagenda kukola ki bagenda kuzizza neegayirira nkuba omulanga aruna kasolo ndaba aruna kasolo ina omukazi aruna kasolo ndi mwannamwandu aruna kasolo bw'oba weeyama nti ojja aruna katolo kasolo taasa obulamu bwange minisita wa microfinance kuba bannayuganda Museveni pulezidenti wange omulungi nze nanoonya akalulu ndi kakiiko kunatambula eggwanga lyonna ng'afiira NRM naye abantu abasinga bwe baba bandaba nga mbonaabona bwenti bambuuza bankudaalira nga bwe batosobola nakunnyamba nze nkuba omulanga guno gavumenti eveeyo bannange etusasule ffenna singa nze omu etufeeyo naffe etuve mbonaabona nnyo siina kyakulya siina nga bwendi nze nali sifaanana bwenti abaasooka okundaba ku mawulire nali mukazi munene nnyo ng'asika kiro 12 naye kati nnyina kiro 6 laba bwenfaanana siina kyakulya ndi namwandu bawange yafatta bwe nzina emabega gavumenti tenyamba kuba bba wange yali wa UPDF kopolo John Kagwa 03655 namba ze yafanze tebampangako n'ekikumi paka saawe no mu 91 ze nkuba omulanga guno kuba bba wange bwe yafa ne tubeera kitugumu ze nviira kitugumu pade abakonyi ne bajja ne batematema abaana bange babiri gavumenti tensasulangako mbanja tutte empapula nzituteyo neegayiridde tewali nze kyensaba omulanga gavumenti eveeyo abakazi abali waggule tulina baminisita nabbanja gy'oli twajja ewuwe lwaki tovaayo mpulira nkuba omulanga lwaki temuvaayo ne mujja temutuyamba embeera gye mpitamu yennyamiza ninga atali wannayuganda